Era nga bw'omanyi munnange nti obulamu ennaku zino bwa nnyaanya. Bw'atyo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi weeks 2 eziyise nakkolera akatambi kano nakakolera wano ne kugamba nti Ssaabasajja Kabaka yali addusiddwa mu ggwanga erya Germany okubeera nga munnange ayongera okubeera nga yeekebejjebwa n'okubeera nga ayongera okubeera nga ajjanjabwa oluvannyuma lw'okubeera nga munnange obulwadde obumuluma bwaganya ddala okubeera nga butereera oba nga buwona. Ebbanga ddene Kabaka aze agugulana n'obulwadde oba oli awo ekimuleetedde okubeera nga takyali mu bulamu bwe bwa bulijjo kuba kino si kyankiso kati buli muntu akimanyi. Wabula nga sinaba kubeera nga nneeyongerayo mulungi ampuliriza omugagga abadde amanyiddwa nga Sagoloni wava munno bw'atyo naye atuvudde ku maaso olunaku olwaleero. Amawulire gano gaakagwawo ga ntiisa. Omugagga ono Sagoloni wava munno ye nannyini Spear Motors era yatuusa Benz yekka mu Uganda. Ye musajja yasooka okukola TV ey'obwannannyini yali emanyiddwa nga WBS eyabeeranga awo ku Jinja Road, oluvannyuma n'eggyibwawo n'etwalibwa e Kololo ate oba oliawo n'etuuka ekiseera n'emuva mu ngalo nga kigambibwa nti ono yali abanjibwa emisolo mingi nnyo nga tasobola kubeera nga munnanga agisasula era bwetyo TV n'emuyita myaganya gy'engalo. Sagoloni wava munno ekitiibwa ekya ssa yakiweebwa Queen wa Bungereza. Queen ono ey'akamala okubeera nga atuva ku maaso era yamuwa ekitiibwa kino oluvannyuma lw'okubeera nga akoze nnyo okubeera nga abantu bangi bamulabiddeko, okubeera nga akulaakulanyiza ensi ye, okubeera nga akulaakulanyiza Uganda kubanga Uganda lyali ttwale lya Bungereza. Kale Queen yalinga agaba ebitiibwa ebyo ebyassa ne Sagoloni wava munno yafuna ekitiibwa ekyo era tekyamwebwa Ssaabasajja wabula ekitiibwa kike kyamwebwa Queen owa Bungereza. Ebisingako awo nja kuba nnyongera okubeera nga mbikutegeeza naye Sagoloni wava munno abadde inspiring nnyo, abantu bangi bamulabiddeko, musajja abadde ayagala nnyo Obuganda, ayagala nnyo ensi ye, abadde musajja mukozi nnyo ate nga musajja mukkakkamu. Twava eri Mukama Katonda ffenna gye tulina okubeera nga tudda, ebisinga tujja kubeera nga tubibategeeza wano ku AKTV olutimbe gaggadde. Munnange Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi w'okubiri waliwo eyambuuza luli nakolera akatambi nti Ssaabasajja anabeerayo ku mpaka z'amasaza Buddu bwe naaba essamba ne Busiro. Nakuddamu ne kugamba nti munnange siina bwino amala kubanga nakugamba nti Ssaabasajja Kabaka wa Buganda bw'atyo yali addusiddwa mu ddwaliro e Germany asobole okubeera nga ayongera okubeera nga ajjanjabwa naddala mu mbeera gy'alimu ennaku zino. Okusinziira ku Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga ono agamba nti Ssaabasajja Kabaka alina allergy era nga allergy ono yava ku bimuli, empumbu y'ebimuli n'enfuufu munnange era kino kyaleetawo ebibuuzo bingi nnyo naddala mu bannayuganda Abaganda bagaliza Obwakabaka ebirungi nga beebuuza Ssaabasajja yasawa ebimuli bya waka, yasawa ebimuli by'omu Bulange era allergy oyo w'ebimuli yamukwata atya? Kale kwegamba ebibuuzo ne bibeerawo nga bingi naye ng'abantu abamu baga nti Ssaabasajja Kabaka obulwadde obumutawanya oba olumbe olumusumbuwa lumbe lwa nnono naye bino byonna munnange baabiwakanya ne baga nti Ssaabasajja allergy yamuluma era ono yali asinga kubeera nga atawaanyizibwa mu mimiro era bw'atyo yatwalibwa e Germany asooka n'atwalibwa mu ggwanga erya Kenya omwaka gwali gwa 2019. Ono yatwalibwa mu mmotoka mu ggwanga lya Kenya n'abeera eyo naye nga yakukusibwa kale oluvannyuma n'atwalibwa mu ggwanga erya Germany okufuna obujjanjabi obusingako awo era bw'atyo yabeera nga ajjanjabwa naye nga kigambwa nti obulwadde obusinga okumutawaanya buli mu mimiro munnange gwangoberera wewali ettabbu era kyova olaba sometimes tasobola kubeera nga ayogera bulungi, ayogera mpola ayogera katono era mwamulaba yasembayo okulabikako mu Bulange bwe yali ali ku kapate ak'Omumbejjampologoma mpozi ne bwe yali mu nkuuka eya CBS yali mu Lubiri e Mengo ng'omwaka guggwako nga tuyingira omwaka omujja ng'ennaku z'omwezi 31 omwaka ogwali ogwa Desemba 2022 bw'atyo Ssaabasajja yabeerawo katono nnyo era yaggulawo omwaka oluvannyuma n'atambula n'agenda naye nga kigamba nti Ssaabasajja embeera ye si nnungi kiri awo, embeera ye si nnungi okumalira ddala ebbanga eriwerako era n'endabika ebo bw'omwetegereza munnange talabika bulungi era ekyalemeseza Ssaabasajja okubeera nga abeera ku mipiira gy'amasaza ga Buganda egya finals munnange mu ggwanga tabaddeemu, Ssaabasajja mu ggwanga tabaddeemu, abadde yagenda kubeera nga ajjanjabwa ate nga kigambibwa nti ono bw'anaamala okubeera nga ajjanjabwa mu ggwanga erya Germany agenda kubeera nga ayongerako mu ggwanga erya Bungereza asobole okubeera nga awummulamuko munnange nga n'abasawo ab'e Bungereza nabo bongera okubeera nga bamwekebejja n'okubeera nga bamwetegereza embeera mwana abeera nga atambulira ate oluvannyuma kigambibwa nti bw'anaava e Bungereza
olwo ajja kubeera nga abuuka butereevu akomewo mu ggwanga erya Uganda naye era nga okumumonitaringa n'okumulabirira kujja kusigala nga kugenda mu maaso eri abasawo abanaabeera e Uganda nga bakwatagana ku masimu n'abasawo abali e Germany n'abasawo abali munnange mu ggwanga erya Bungereza basobole okubeera nga balabirira omutanda naye munnange embeera esiiryawo nti nnungi nnyo. Munnange ebyongo bitadde ku bbali bya Ssaabasajja Kabaka, omwami omulala amanyiddwa nti ali mu mbeera mbi nnyo tasobola otaasibewo yamanyiddwa nga Sam Kahamba Kuteesa, ono naye era ali mu ggwanga lya Germany munnange wampuliriza naye onaluddeyo ebbanga ddene ebbanga liwezeeko ali mu bbanga lya myezi ng'ebiri ono nga yatwalibwa ng'embeera mbi nnyo tasobola otaasibewo era abamu baamubikako nga baga nti yali afudde so nga yali tanaba kubeera nga ava mu bulamu obw'ensi eno naye nga Sam Kuteesa ono atamanyi munnange kigamba nti ono mugagga nnyo era nannyini ekisaawe kino eky'Entebbe akinamu omukono gw'amaanyi nnyo era ye mwami azaala omukyala wa Muhoozi Kainerugaba, omukyala oyo wa Kainerugaba Muhoozi taata we ye Sam Kuteesa kale ono abeera ssezaala we era kigambibwa mbu ya Jeno Muhoozi ne mukyala we ono muwala wa Sam Kuteesa munnange ennyonyi baagirinnye biwalattaka wiiki ewedde baalinnya ne boolekera eggwanga erya Germany okugenda okulaba omulwadde ng'embeera si eryawo nti nnungi nnyo ewoomya Nnakabululu era nga kigambibwa nti naye ali mu mbeera sitesanyusa taasulewo taasibewo yali ku mimwa kyokka ate amawulire ag'omunda galaga nti ne Jeno Museveni yennyini essaawa gye zijjako mu maaso awo wiiki ejja oba wiiki eneddako naye asuubira okubeera nga munnange ayolekera eggwanga lirimu erya Germany asobole okubeera nga munnange naye bamukwatamu ku kirabika embeera emyaka nga bumanyi emyaka gigenderedde kale ono naye agenda kubeera nga yeeyuna ennyonyi asobole okubeera nga alinnya agende mu ggwanga erya Germany abeere nga naye ajjanjabwamukko wadde ng'embeera ye si eryawo nti mbi nnyo oba eyungula ezigo oba ali ku ndiri naye kigambibwa amawulire ag'omuuna nti ono naye essaawa yonna agenda kubeera nga ayolekera eggwanga erya Germany asobole okubeera nga ajjanjabwa. Jjukira nti Ssaabasajja Kabaka wa Buganda bwe yalwala omulundi ogwasookera ddala President Museveni y'omu ku baamu recommendingira ku baddokita be baddokita ba mwami Museveni be baayambako n'okubeera nga bakwata Kabaka basobole okubeera nga bamujjanjaba abali e Germany era bakwataganira wamu n'abasawo abalala ne basobola okubeera nga munnange bamujjanjaba Ssaabasajja Kabaka bw'atyo n'abeera nga embeera ye si nnungi. Weewaawo nga amawulire agamu gagamba nti Ssaabasajja ayinza okuba nga ekimuluma si bulwadde bwa nnono ate era nga si allergy wabula ng'ekimuluma nange sikimanyi okusinziira ku ŋŋambo z'abantu baga nti waliwo ekirala ekiyinza okuba mbu nga kimuluma mbu nga kimuluma naye nga nange sikimanyi saagala kugamba nti kino oba kiri abamu bagamba mbu baamuwa amazzi n'aganywa abalala bagamba mbu baamuwa caayi n'amunywa kale kwegamba ebiri awo bingi naye ng'okusinziira ku mawulire aga Katikkiro agali official yavaayo n'atunyonyola era n'atugamba nti Ssaabasajja Kabaka allergy ya mutawaanya era nga allergy ono aviira ddala ku bimuli oba empumbu eno eva ku bimuli munnange yali tya Ssaabasajja obuzibu n'abeera nga alwalira ddala n'afuna obuzibu mu mimiraawo ne basobola okubeera nga bamulongoosa naye nakati tatereeranga era embeera tandaddamu kubeera nga edda mu nteeko omulungi gwe ampuliriza oli ku AKTV otimbe gaggade nange AK Masa emabega w'omuzinda okulabika nga nkutuusako ensonga zonna ayagala edduuka ery'okupangisa ng'oli mu Makindye wali okulyaana opposite Haji Haruna Mbiru restaurant oba giyite HM restaurant edduuka we riri osasula mwezi gumugumu munnanga ate ku bbeeyi ya nseko buseko so kuba ennamba y'essimu eno eri ku screen osobole okubeera ng'omanya ebisingawo ku dduuka eryo munnanga ogenda opangisa weekolera ensimbi ate abantu wali active abantu basula batambula okola emisana n'ekiro gwako wano akanzireeka n'ekifo kirungi nnyo. I sign out for now tukwatagane mu mwaka addako akumaata kumira mpeera bye bye.